era tukyetaaga minisita wa internal affairs ayongere era je kubaga ngo je county fire brigade yabadde eva wala ne response time tusa kubala 1.5 hours tufunye accidents tuina scene nga tewonabeera security organ etuuka ku scene eyo kubanga ebimu tebiba byakuteeka ku obutensi mazi naye n'okuziyiza abantu okusembera that scene nga kati such a scenario kuba kiba kirina okukolebwa nga tewonabeerawo muntu yenna afa nga bwe tulaba kati nti tetulina kuyingira wano abantu balina kukoma wano so ndowooza waliwo ebintu byetulina okukwatira awamu ministry of internal affairs ekirungi erina point erina statement gyegenda okujja etuleetere ndowooza nekino tujja kiba tukyo eri abantu baffe aba Kigoggwa eri abantu ba munisipaali ye Nansana eri banna Wakiso eri Uganda mikwano kitalo nnyo olw'abantu baffe abaafudde ate neera kitalo olwa bizinesi zonna ezatokomose naye obulamu tebusoboka kuddizibwawo nyongera okusaasira buli musekinomu yenna eyafiiriddwa omuntu we olw'enkyegeno gye twafunye naye nsaba n'obuwombeefu si bantu ba Wakiso bokka mbasaba bannayuganda buli we tulaba amafuta kubanga okusinziira ku kye twagambiddwa driver yayogedde n'akivaamu mikwano tunoonya ssente naye tuve ku mafuta tugavireko ddala buli we tulaba amafuta tugaleke bannayuganda tumalirire tuleke amafuta buli kimotoka lwe kigwa tudduke wala tetuddamu kisemberera nsaba tukwatire wamu ensonga eno tulabe nga tugivuunuka era nsaba ne gavumenti bino bye bimu ku byentwala mu paliamenti tuddemu tufune fire brigade points tetusobola kubanga fire brigade nakati ekyali yiri eri mu Kampala mwokka jamu gwe bayiseemu abapolisi okumanuvaringa bakutuuke ku point eno eyo time lag yabadde nnene nnyo twetaaga fire brigade points era ensonga eno njala kugitwala ku paliamenti mu bwangu ddala tulabe nga waliwo ekikolebwa ku nsonga zino eza highways ne ministry yali etusuubiza ti ebimotoka ebinene ebimotoka ebizitowa tebigenda kutambula nga misana bitambule nga kiro kasita oguntu kubanga gulina kye gukutte nga ne weiti yaayo y'amaanyi naye ensonga zino za national level fe ekyaffe eky'abantu katukole ogw'okuba nti bwe tufuna accident yonna twewale okudistroyinga scenes zino naye twewale ozisemberera abampuliriza kitalo nnyo kitalo ddala tuyise omukisa guno okusaasira families ezifiiriddwa abantu baazo ne ba businessmen and women abayonoddwa ebintu byabwe naye njagala okukubira omulanga government bw'otunuulira Kigoggwa 15 mpaka Kigoggwa 16 wano waliwo siroopu ate nnene nnyo ate siroopu eno nejjanga erinamu cross road eya buwambo migadde so gavumenti njikubira omulanga nti mutuwe humps bwe mwaleeta humps mwaziteeka wali business wali factory we mwateeka hampu kati nga bw'ogenda mu 14 waliwo hampu bw'ogenda ku factory ya biscuit waliwo hampu naye ate nemwerabira abantu b'ekigoggwa enemotoka si yesoose okugwa emotoka nyingi nnyo zigwa wano lwakuba nti enebadde y'amafuta neeyokya ne capturing attention y'abantu emotoka nyingi zigwa wano olw'ensonga siroopu nnene nnyo ekavalinga almost kilomita namba so gavumenti mbakubira omulanga era nga mbasaba abali responsible naddala ministry of works mutuyambe mututeere hampus ekigoggwa mu 15 ne 16 we muyinza okutaasa n'okukendeeza ku bubenje obw'emotoka obututta obulamu bw'abantu baffe so far tukya monitoring situation gyebuddako mu maaso tusuubira nti mubanga gavumenti yonna etudde kulaba nti eyinza kukolera kimbeera eri wano so nga bwe tulinda ekiddako kubanga gavumenti egenda kutula butuusi naye yansonga lwaki tuli wano okugumya abantu ate n'okunakuwala nabo okulaba nti embeera gye bayitamu si mbeera ya bulijjo ekiseera kya nnaku nnyo tetuzze kuwa speeches nga bulijjo naye tusaasira nnyo eŋŋanda zaabo oba families zaabo abafiiriddwako abantu baabwe ku kino ekyaguddewo eggulo kya nnaku nnyo ng'eggwanga okufiirwa abantu mu accident yabaddewo eggulo ekimotoka ky'amafuta ekyalemereddwa omuvuzi waakyo ate nekyekuba ekigwawo ate abantu baffe obulamu bwabwe ne bugenderamu munange nanziibule maama bayi nagendeddala maama nagenze erinyange ndadikola nti abampita maama sendi
erinyangenda Lubaluso wa TV mazima kumazima.